الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن من الناس ناسا مفاتيحا للخير مغاليقا للشر وإن من الناس ناسا مفاتيحا للشر مغاليقا للخير فطوبى لمن جعل الله مفتاح الخير على يديه وويل لمن جعل الله مفتاح الشر على يديه حديث صحيح حسنه الألباني في الصحيحة. Oshibwa Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza okubeera nti akyatuleseewo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madesi bawadde ku salam. Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza okubanga akyatuleseewo. Bannange kyengera Sheikh Bashir okubeera nga anta okyassa unasun yamutun. Abantu bakola ki? Bafa. Fa bakyasigaddewo. Tukozese bulungi obudde Allah bwatulekeddewo tumusinze. Kale tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala kyatuwadde ekyengera ekyobulamu n'ekyengera ekyokubanga tuli basiraamu. Mu dakika zaffe zino entono insha Allah tugenda kwejjukanya ku musomo ogugamba kaifa takunu miftahan lil khair. Idi ofuuka otya ekisumuzo ky'ebiki ky'ebirungi. Ebigambo bino tugenda bijja mu risala eno ya Sheikh Abdul Razak bin Abdul Muhsin al-Badri hafidhahullah. Sheikh ng'atuwa ebisumuluzo ebisobola okufuula omusiraamu omulungi ku kyalo gy'owangaalira, ku mulimu gy'owangaalira. Omusiraamu afuuka atya ekisumuzo ky'ebirungi. Hadithi Sheikh gye yasoosa, hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu, Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ti inna minan nasi nasan, mu bantu fe abali wano tulina emitendera emeka? Ebiri. Yagamba nti mafatihan lil khair. Waliwo abaddu nga Allah subhanahu wa ta'ala yabafuula nga bisumuluzo bya birungi. Nga yidi woolabiddwako emijeera baga nti ebirungi bikoze bitya? Bizze. Ng'era maghaliqan lishar. Nga Allah subhanahu wa ta'ala yakufuula nga gwaggalirayo ebikyamu. Saba Allah atufuule abo. Nga bw'oba olabiseeko mu basiraamu banno bakusuubiramu kalungi. Naga nti wa inna minan nasi nasan. Waliwo ate abantu nga mafatihan lishar, nga bisumuluzo bya buli kibi, nga waba alabiddwako wonna asuubirwamu kakyamu, nga ate maghaliqan lil khair, nga ate ye luggi oluggalirayo ebirungi. Naye Oweekitiibwa sallallahu alaihi wasallam yagamba nti fatuuba liman ja'ala Allahu miftaha alkhairi ala yadayhi. Yeesiimye nnyo omusiraamu nga Allah subhanahu wa ta'ala yateeka ebisumuluzo by'ebirungi mu mikono gwo. In other words, nga abasiraamu banno bakusuubiramu biki? Birungi. Naga nti wa wailun liman ja'ala Allahu miftaha ash-sharri ala yadayhi. Era abeera musiraamu alabye nnyo oyo nga buli waalabwako asuubirwamu kabi kokka. Abange tubuuza Sheikh Bashir gye bali abantu be batyo banji. Sheikh agamba nti wa hadha alhadith, hadith gye muwuliddeeyo al-azim lahu nadhairun kathiratun fi sunati
النبي صلى الله عليه وسلم تؤكد على معنى حديث nyinza zifanagana bwe zityo ngombaka wa Allah tulaga abantu tuli ba types mmeka biri waliwo abantu abalungi n'abantu abatali balungi nefe tusaba Allah ebbanga lyonna tufuule mafatiha lil khair nga tuli bisumuluzo bya birungi era lumu nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali ne basahaba hadithi ya abi hurairah radiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala nafarin julus nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasanga basahaba nga batudde nga batudde wano ala una khairikum min sharrikum abange mbabulire ababi mummwe n'abaki n'abalungi mummwe fasakata alqawm abantu ne basiriikirira ekibuuzo ekyo oli bwakibuuza wano nga tuli mu masjidi muno ekibuuzo ekyo imaamu n'ayimuka naga nti bannaye ngenda kusoma lisiti y'abantu abaki ababi oba mbasomere n'ey'abalungi musiraamu asobola okwekubira essimu n'afuluma tebamusomera mu baki mu babi naye saba Allah subhanahu wa ta'ala boogera nku balungi ng'omutima tegukukola ki tegukutundugga ng'okimanyi ddala nti oli mulungi naye omubaka yakiddamu emirundi esatu nti nagati ala abange ala ukhbirukum ala unabbiukum bikhairikum min sharrikum mbabuulira abalungi mummwe n'ababi mummwe fasakata alqawm abantu ne bakola ki ne basirika fa'aada an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam thalatha omubaka yakiddamu emirundi emeka esatu faqalu bala ya rasulallah bamuga nti ya rasulallah kitubuulire yabagamba nti khairukum omuntu omulungi mummwe man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu omusiraamu omulungi yoyo nga baganda be bakusuubiramu kaki kalungi wa yu'manu sharruhu ng'ebibi ebikuvamu babiwona waliwo omuddu nga bw'ayingira mu masjidi buli omu atereeza engatto ze we yazitadde n'abakola ku muzikiti bagamunyweze bokisi z'essente lwaki la yu'manu sharruhu omubaka yagaa nti wa sharrukum n'omuntu omubi mummwe man la yurja khairuhu wala yu'manu sharruhu ye muntu nga abasiraamu tebamusuubiramu kalungi konna naye nga n'ebibi ebimuvaamu tebabiwona omumwa gwe mubi engalo ze mbi gwemanga buli kimu ku ye kiki n'olwensonga eyo tubuuza mu darusu yaffe eyaleero kaifa takunu miftahan lil khair gw'okoze otya okufuuka ekisumuluzo ky'ebirungi omuwalimu yaleeta ensonga ziri 16 naye biidhinillah tugenda kulabako ensonga ntono nga 5 olwakadde ke tuyina akatono insha allahu taala al-amru al-awwal ensonga esooka allahu azza wa jalla huwa khairu lfatihin omuddu yenna ayagala okufuuka ekisumuluzo ky'ebirungi abeere ng'oli omubaka gwayogeddeko nti abantu mikwano gyo yuruja khairuhu bakusuubiramu birungi kimanye nti allahu huwa al-fattah Allah subhanahu wa ta'ala yaggulawo erinnya fattah linnya mu mannya gani ga Allah tabaraka wa ta'ala kakati itiriza nnyo at-taqarrubu ila Allah bihadha al-ism beeranga Allah omusaba kubanga walillahi al-asma'i al-husna Allah ina mannya amalungi fad'uuhu biha mumusabe nago kale ojjukira nabbi waffe Shuaib alayhi salam yagamba atya qala alayhi salam qala Allah ta'ala ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين يا سبانتي أي الله افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين تسبي الله يا بشير أكفور مفتاحا للخير قوله تبارك وتعالى الله يقرأ من القرآن قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم الله يقول يا غبا يغد nakufuula ng'oli ntabiro ya birungi nga buli kalungi konna bakakimawo Musa buli kalungi konna bakakimawa Abdallah nakufuula nga buli awali obuzibu era bayita gwe obugalireyo huwa khairul fatihin
ensonga eyokubiri at-tawhid omuddu yenna nga ayagala okubeera ekisumuzo ky'ebiki anyweze tawhid an na'lama anna a'zama mafatih al-khayr wa ajallaha 'ala al-itlaq توحيد الله جل وعلا وإخلاص الدين له سبحانه وتعالى tuyino kimanya aboluganda nti ekisumuluzo ky'ebirungi mu nsi muno yeki ye tawhid omuntu yenna talina tawhid aba mubi omuntu yenna agatta ku Allah aba kisumuluzo kyabiki kyabibi wa tawhid huwa miftahu kullu khair wa huwa miftahu aljanna tawhid kisumuluzo kyaki kyejjana يقام صلى الله عليه وسلم ومبكى محمد حديث يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ومبكى يقامة ما من عبد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله كاستمر فنا وزيو نبتفوك سارة نوفنا وزيو ولي نوغامت أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله أمبكى قالت إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء كاستوكا كاس التوحيد nomalofuna wuziyo bulungi noyogera ebigambo bya tawhid ebyo nga biva ku ntobo ya mutima gwo Allah akugulirawo emiryango gy'ejjana omunana noyingira mugokola ki mugoyagala fa tawhid huwa miftahul janna omuntu anajja mu maaso ga Allah nga talina kisumuluzo kya tawhid ajja kuba alabye Allah agamba mu suratul al-a'raf لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط أبدو tusanga engamiye yise mukatulikaki kempiso almuhim omusiramu ayagala okubeera omulungi mu nsi muno nyweza ki tawhid nyweza tawhid beera musiramu nga tu'minu bil tawhid kye kite twogerako atawhid huwa ifradu llahi ta'ala bil ibada kubeera nga osinza Allah yekka beera musiramu atalina yirizi beera musiramu ateraguza beera musiramu atayabya nyimbe hadha nyweza tawhidiyo ojja kubeera kisumuluzo kya birungi al-amru thalith ensonga eyokusatu esobola okufuula miftahu lilkhayr ng'oli kisumuluzo kya birungi al-ilmu nafi' baganda bange munna bali wano mbakubiriza okufaayo ennyo okusoma eddiini eno tosobola kubeera kisumuluzo kya birungi nga tosomye eddiini eno onoggulirawo otya banno obulungi nga tewabukola ki nga tewabusoma sekagandi fal-ilmu nafi' al-mustamaddu من كتاب الله عز وجل وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم يريم جتوغيراكو يا ميروندي امeka yatekedde okubanga eva mu kitabo kya Allah al-Qur'an ne mu hadith zombaka Muhammad alayhi salatu wassalam buli yenna yagala okufuuka ekisumuluzo ky'ebirungi era nga gwe lujja oluggalirayo ebikyamu beera ng'onyweza at-tawhid لا بيرانغو نيوز العلم أساس لا بد منه ليكون العبد مفتاحا للخير ومن لم يكن عنده علم نافع شيخ أغامبا omuntu atasomye busiraamu buno tasomye Qur'ani na hadith zambaka kaifa yumayyizu baina mafatih alkhair wa mafatih alshar ono yawula otya ku bulungi ku bukyamu كيف يميز بين الحق والباطل omuntu atagenze waseka kusoma busiramu ono yawulote alhaq amazima ku bulimba naddala mu nsi ensi mwe tuwangalira erimu ebintu bimeka erimu obulimba abantu balimbira mu busiramu buno ate n'aboogera mazima bangi katosobola kubamanya okujjako ng'ogenze eri bannannyini ilmu kaifa yumayyizu baina alhuda waddalal ono yawulote wakati w'obulungamu n'obubuze kaifa yumayyiz
baina albid'a wassunna ono yawulo ta bid'a ku sunna bijja kwetuggako n'abanajja mu maaso go kwebuuzaako seeka kino kiri kitya ngoga nti tekirina buzibu olaba ofuusa ekisumuluzo ky'ebikyamu lwaki laisa indaka ilmu toyina irimu qala allahu azza wa jalla وشبه الله سبحانه وتعالى قام القرآن قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة قام هذه سبيلي دعوين جندي مو زي محمد نقول أبانتو على بصيرة مبقول لكم منيا بوبانغو يقالوا كبيرا اتسمرزو تشيبيرونج كولا أبانتو نقول لكم كتيا kukumanya tokeera bukezi kuva mu nnyumba yo n'olinnya akatuuti jahlan afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratil mustaqim وقال تعالى أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلم obo nabujulizo obutulaga tebafaanaganangako omuntu atambulira kumanya omuddu atambulira kumanya abeera bisunzo bya biki bya birungi yonna aina makana nasalu llaha alafwa walafiya faman arada linafsihi an yakuna miftahan lilkhair sheikh ngambaliza ensonga eno yenna ayagala okubeera ekisunzo kyebiki عليه أن يحرص على العلم النافع فاينيو ononye irimu egasa sibuli wamu osanga basoma oteekeddwa okuba n'akasengejja ddala wentudde wano eddakiika 3 nfunamu bw'obanga tofunamu idi ng'onva mu maaso tomalanga ebiseera mu maaso gange nyinza okuba nkubuza genda gy'onajja ilmu eneekuyamba okugenda okugulirawo banno obulungi oyinza okutuula ewantu okumala essaawa nnamba naye ng'oli ku mpewo نولي سونغيو أمبكى محمد صلى الله عليه وسلم حديث رواه البيهقي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أمبكى يغانتي من غدا يطلب علما يتعلمه فتح الله به بابا إلى الجنة ومنتو يناكيرو كفي وكاوي ngeekimu agenza kufunayo ilmu eyo gy'anaasomesa abalala الله مقولي له ekkubo erimutwala mu jjana walakin alhadith fihi du'ufun nemu hadith entuufu mbaka agamba sallallahu alayhi wa sallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna omuntu yenna akwata ekkubo ng'agenze kunoonya kumanya Allah amugulira amwanguyiza ekkubo erimutwala mu jjana fal ilm okumanya أساس عظيم مسنج منن وأصل كبير في هذا الباب لا بد أن يعتنى به العبد ليكون بذلك مفاتيحا للخير مغاليقا للشر ومد يناه بوبانغو يقال فوكي سمرزو شيبيرونجي لا بد من العلم ensonga endala esobola otuyambako okubeera nti tufuuka ebisumuluzo by'ebirungi faayo nnyo addua kyagala okufaanaganamu n'ekyasoose wadde nga bina webyawukaniramu Allah subhanahu wa ta'ala yafuula gw'aba yagadde ekisumuluzo ky'ebirungi Allah subhanahu wa ta'ala yafuula gw'aba yagadde ekisumuluzo ky'ebikyamu sheikh agamba nti la tastati'u an tusalli mwabasadde dhuhuri eno tebadde busobozi bwammwe ani agamba nti nze ndi mutya nnyo Allah dhuhuri mbadde nteekeddwa ogisaala illa idha a'anaka Allah yekka yamala okukola ki abantu bangi bawulidde adhan nga bali kumpi ne masjidi eno naye nga wallahi tebasadde abalala basigadde mu buduuka la tastati'u an tahujja tosobola kukola hijja okujja nga Allah kikuyambyeko tekisoboka nina gwe mmanyi ku kyalo kuno kwennyini saba Allah tusaasire yali mugagga nga mugagga nga ne bwagamba kukola hijja buli mwaka agikola naye yafuata koze hijja ate nga yali musajja musiraamu wallahi mu bwongo bwe tekyayingiramu nti omuntu akola hijja yafuata koze hijja kati Allah yakuwa tawfiiqi mu bwavu bwo n'obeera nga weekamba
n'okola hijja. Walidhalik omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam yawmul ahzab yayogera ebigambo bino mutwalo wa ahzab, wallahi lawla allahu mahtadaina wala sumna wala sallaina, tabakuba Allah tabaraka wa ta'ala mahtadaina, tetwali badde ku bulungamu buno, tusaba Allah tuwe obulungamu. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna hudatan muhtadin, tusaba Allah tufuule abalungamu ate abalungamirako abalala. Kakati ekyo tusobola kifuna Allah okufuula ekisumuzo ky'ebirungi okujjako ng'okimukoze eki, ng'okimusabye. Allah agamba mu Suratu An-Nur, walawla fadlullahi alayka wa rahmatuhu ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. وقال أيضا ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة. الله أكبر. وبرنغم فضلا من الله ونعمة. چengera Allah chawa gwabako zatya kati edduweno muje kwate konyo insha Allah. Gamba nti Allahumma inni a'udhu bika أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. الله مسابه oleme kubeera mu ababuzaabuzibwa, oba oleme kubeera muntu abuza abalala, oba gwe alyazaamaanya abalala, oleme kubeera gwe balyazaamaanya ate. Ebbanga lyonna Allah akufuule nga gwe kikyo kyakubeera nti olungamirako bulungamizi balala. Sheikh agati lahidh hadha ad-du'a al-'azim wa jamalahu wa shiddatu al-ihtiyaj ilayhi fi kulli marra takhruju fiha min baytik. Bwoba tunuulidde muddeeyo bannaye baganda baye munoonye edduweeyo mu Hisnul Muslim mugende muginoonye gyeri, naye Sheikh agati obwetaavu bw'omuddu buli musiraamu yenna ajeetaaga buli woofuluma mu kayumbako. فإذا أكرمك الله واستجاب لك هذه الدعوة صرت مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. الله bwakusasena yanukula edduweeyo ofuuka kisumuzo kyabiki kyabirungi ate n'ofuuka lujja oluggalirayo ebikyamu. Edduweega nti Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adhlima aw udhlama أو أجهل أو يجهل علي. إلى الدوين لنبك محمد صلى الله عليه وسلم يجسم يسمى في عائشة رضي الله عنها يمغان تقام بقم عائشة اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. الدوية نيجي سبنيو الله كفول السمرزو تيبتي تيبيرونج. الأمر الآخر تجنب موارد الفتن والشبهات والحذر منها. ومدو ينا بوبانغو يغالو كفوك السمرزو تيبيرونج weewale nnyo fitina ne shubuhat. Tuwangalira mu mbeera mu society nga tuyina mu fitina wa shubuhat, waliwo ebintu ebijjanga mu butuufu bikutabula obwongo ng'omusiraamu, ebimu n'osigala nga tobitegedde. Weekwateko ebyokola ki byotegeera. Awali fitina tobeerawo. Mu hadithi, amakulu ga hadithi Nabbi sallallahu alaihi wasallam yaga nti ebiseera bya fitina bw'obanga oyina akalimiro kugendanga mu nnimiro
bw'obanga oyina akalimiro oba ekibanja kya kitaawo genda okuba amatafaali, oba oyina mbuzi zo genda ozirunde mu kifo ky'okwetaba muki mu fitina. Naddala abavubuka abasiraamu bamala obudde bungi nga babeera mu fitina n'okuwalanirako abalala nga bawala n'abalala. Yagamba sallallahu alayhi wa sallam an Abdillahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaal, omubaka Muhammad yagamba nti innaha satakun umurun mushtabihat fa'alaykum bittuadda fa innaka an takuna tabi'an fil khayr min khayrun min an takuna ra'san fi sharr. Hadithun akhrajahu ibn abi shayba fil musannaf wal bayhaqi fi shu'ab. Omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti mujja kulaba ebyewuunyisa, mujja kulaba ebintu ebibeewuunyisa, fitina zijja kujja, naye gwe akhil karim ya Fahad tobeeranga gwe rasul fitna. Fitina ezzenga mu muzikiti muno nga gwagikoze atya? Saba Allah ntaasa neme kubeera nga nze akulembedde mu fitina. Olaba bw'ofuuse ekisumuzo ky'ebikyamu, olaba bw'ofuuse ayawula mu basiraamu, tobeeranga miftah. Omubaka agambye nti wulira ekigambo kino, fa innaka an takuna tabi'an fil khayr khayrun min an takuna ra'san fi sharr. Okubeera ku bulungi n'obeera ku Qur'ani yo ng'osoma n'obeera ku adhikaari zo kyekisinga okuba ekyebbeeyi gy'oli okusinga okubeera nga gwe heedi akulembedde mu fitina, kubanga ofuuka ekisumuzo kyaki kyebibi. Ensonga eddiira esembayo barakallahu fiikum الرفق في الأمور والتعامل مع الناس بمكارم الأخلاق. كان بابوز السلام عليكم. mwagala okubeera ebisumuzo by'ebirungi nga mulinze gyeziggalya buli kakyamu konna muyise bulungi abaddu, mukolagane n'abantu n'empisa ennungi. Seeka agamba nti min al umur allati yakunu biha al maru miftahan lil khayr, ebisobola okuyamba okubeera ekisumulizo ky'ebirungi, arrifqi fil umur, okubeera omukwata mpola, wattaamuli maa nnaasi, n'okukolagana ne banno bowangaala nabo, bimakarimi l akhlaq, n'empisa ennungi. Lwaki obeerewo ebboggo? Muno naakubuuza ensonga nga nnyangu nnyo n'omuddamu arrogantly. N'obeera nga abasiraamu ne mu muzikiti wowangaalya bakimanyi wooyingirya mu muzikiti ngumbi egenda kunyooka. Anta miftahu lisharri. فإن هذا من أعظم الروافد لأن تكون مفتاحا للخير. Bulwono oba n'empisa ennungi nga weeyisa bulungi eri abantu ng'obakwata mpola, kijja kuba kisumuzo kya biki? Allah ayogera ku mubaka Muhammad alayhi salatu wassalam, suratu Ali Imran aya 159. Allah agamba fabima rahmatin min Allahi linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الله قال محمد صلى الله عليه وسلم فبما رحمة من الله. الله يكتك كساسر محمد نوبيرا wali musajja mukwata mpola n'emitima gy'abantu nejaniriza da'wa yo naga nti obakubeere wa boggo bali kudduse bameka muffe nga byosomesa bituufu naye nga abantu bakudduka, kubanga anta ghaliz, oli muntu, anta shadid, oli mukambwe. An-nufus tanfarru min al-ghaliz. Sheikh agante emitima gy'abantu tejagala muntu wa boggo, tejagala muntu wa kabyo, tejagala muntu wa busungu, hatta walau kana alladhi yaquluhu lahum khayran, kobeere nga byolese mazima gava mu Qur'ani ne hadithi, naye buli wojjanga oli wa boggo bagenda kudduka n'ebisumuluzo by'ebirungi babikusuuliraawo. N'olwensonga eyo kunu mafatiha lil khayr, naye nga taamul ma'a nnas birrifq wa taamul ma'ahum bimakarimi l akhlaq, mubeere nga abantu mubayisa n'empisa enki ennungi. Tumalize n'ensonga eno, barakallahu fikum wa kathara Allahu min amthalikum. Ensonga bbiri zokka ndaba nga zisobola kubeera nga nzibuuka, ziri bbiri
zaali badde zisingakaawo. Murafaqatu al-akhyar wa mujalisatu as-salihin. Omuntu yenna ayagala okubeera ekisumuzo ky'ebirungi, funayo mukwano gwo gwenyweza naye Bashir. Tosobola kubeera wekka tebakulimba. Baako ne mukwano gwo gwonywererako. Munnange tugendeko mu ddalasa y'egundi. Munnange. وفي صحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يخرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة. حديث رواه البخاري ومسلم. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam yageraageranya bwe wangala n'omuntu atunda akawoowo omufunamu ki? Waakiri ojja kuvaawo nga naawe owunya kati oba ayinza okukuguza oba okukuwaako. Ate bw'owangala n'omuntu omunyiwa enjaga olabiraawo nga naawe era otandise ebintu obiraba nga benna biri wansi nga enjaga ekuyingidde, wa passive smoker, oliwa sigala, otambula ne mukwano gwo nga DJ, ojja kulanga naye music otandise okunenya obugere mpola mpola, kubanga omuntu ono akuathara. Kati obanga oyagala okuba ekisumuzo ky'ebirungi, wangala n'abantu abalungi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, weshiba Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu suratu Al-Kahf aya 28: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya yatugamba tufune bannaffe betunywererako. Baako ne mukwano gwo gwonywererako. Allah gato muvangako olw'ebyedduniya. Ayinza okubanga musajja wattu akyasobola okukuyamba kusomesayo aya Qur'an na hadith, talina ssente, n'omuddukako n'ogenda kwono gwogenda okuggyako ebitole by'emmere naye nga muli ku bukyamu. Waliyahdhar, beera nga weewala min murafaqati al-ashrar, okubeera nti mikwano gyo abantu abakyamu. Haythu yandam yawma al-qiyama wala yanfa'uhu an-nadam, olunaku lw'enkomerero ogenda kubeeraawo nga okwejjusa tekukyakuyamba. Yaqulu Allahu ta'ala: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. olunaku lw'enkomerero ojja kwejjusa Bashiri ono gwafuula mukwano gwo. Saba Allah kimutaasa. Lwaki musajja ono namufuula mukwano gwange? Singa nakola kiri Allah kyaŋŋambye nti wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, bane mukwano gwo akuyambako ku busiraamu. Tosobola kubeera wekka. Ensonga esembayo alhirsu ala nashri alkhair, bemba mwagala ofuuka ebisumuzo by'ebirungi, bannaye mufeeyo nnyo. Obulungi bw'oba ofunye obuwe n'abaki? Ensonga zetusomyeko wano ensonga nga 10 mbayigayiridde, baako omusiraamu gw'ozitwalira afuuke naye ekisumuzo ky'ebirungi. Yagamba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hadithin, yagamba omubaka yagamba nti addiinu nasiha, addiinu nasiha, addiinu diini eno nasiha, diini eno kubeera mwesimbu eri baganda b'abasiraamu. Bw'oba olina ky'oyize n'okibakola ki? N'okibagamba. Wala yakunu al-insan miftahan lilkhair illa idha kana fi kulli majlisin min majalisihi harisan ala nashri alkhair. Omusiraamu tosobola kuba kisumuzo kya birungi okuggyako nga buli wootudde bw'osanga baganda bamaze okusaala n'obaako akagambo k'obasuula, ofuuse ekisumuzo kya biki? Waliwo abamu muffe nga buli waayimirira n'akwata omuzindala alina gwagenda okuvuma, oba kale alina byagenda okutunda, oba nebeera nga ebbanga lyonna buli wosanga abasiraamu basatu abatudde anta harisun ala nashri alkhair, nga
wanka okubaako kyobagamba ekinabayamba okutwala mu maaso eddiini yaabwe. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yayogera ku nabbi Isa alayhi salam mu suratu Maryam yagamba nti inni abdullahi ataniya alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu. Nabbi Isa yayogerako nti Allah yanfunula wa mukisa. Sheikh Ibn Qayyim yali afunula aya eyo yagamba nti omuntu tasobola kubeera wa mukisa illa yani ja'alani mubarakan aynama kuntu ay mualliman lil khayr da'iyan ila Allah mudhakkiran bihi muraghiban fi ta'atihi fahadhihi min barakati ar-rajul ومن خلا من هذا فقد خلا من البركة ومحقت بركته لقائه واجتماعه به. Omuntu yenna gwe bagamba nti musajja wa mukisa yoyo nga buli wasanga abasiraamu nga batudde mualliman lil khair nga basomesa obuki obulungi da'iyan ila Allah nga bakola kujja eri Allah. Tosanga abasiraamu batudde basiraamu 8 ate nga gwe kikyo kisumuto kya fitina ng'olina fitina gy'obaleetedde obeera mubi nnyo obeera kitonde kibi nnyo mbaka kyeyagambye sallallahu alayhi wasallam ti inna minan nas mufa abantu miftahan lishar mulimu olinga kisumuto kya biki ye olwafuna akakisa wasanga basiraamu abatudde abaako kabasonsekamu akabongereyo ddala. Kale alhirs ala nashri alkhair okufaayo nnyo okusaasanya obulungi nga bwe twatandise ngo mubaka aga nti khairukum asinga okuba omulungi mummwe man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu yoyo nga banne bamusuubiramu akalungi ate ng'ebibi tebabimusuubiramu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ensonga ezo zibadde zikyali nnyingi naye akayide kaweereko insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair وكثر الله من أمثالكم والسلام عليكم ورحمة الله.